mutabani wa Museveni fenga yafutisi tulowooza nti kati saawa zino watuuse mufu ky'okwetegekera okulonda yali wadde yeetegekera court martial kubanga ye musemberedde kiyinza kutwalako butwazi kaseera kitaawe ng'akyaliwo naye kitaawe waaviirawo alina okugenda mu court martial abitebye ng'abalala abasirikale omwali tumukunde tinyefuza bwe baavunaanwa nti beetabye mu by'obufuzi ng'ate bakyali mu magye kano besigye naye yali agenda kutwalibwa mu kooti era amagye yamala gavaamu okuyingira ebyobufuzi so tulowooza ni mutaano wa Museveni yeetegekere court martial lwenajja katonda wanaba akyamuwadde obulamu kitaawe yakyagirwisiza naye lwasimbula naye ateeka okusibira mu court martial annyonnyole obutawa magye ga Uganda kitiibwa gana amagye si magye ga Museveni ne Uganda si bye bimu ku by'obugagga bya Museveni bw'aba yalimba famire ye Museveni tukwegayiridde bawe isiti okuli ebyobugagga byo bw'oba wali otaddeko Uganda obagambye nti wagiteekako mu butanwa Uganda si bye bimu ku by'obugagga bwo ebyobugagga byo bye tumanyi lwakitula kisozi ne lwe bamusaba mu IGG okulaga ebyobugagga bye yateekako n'eggaali ne pikipiki nti bye byobugagga Museveni byalina kati ebyo byage ba Muhoozi omutima gubabeere wamu bamanyi nti Uganda si kya bugagga kyo bakulinda okufa batandika okwetegekera okusikira Uganda abantu bangi abakulembeze abakoze ensobi eno ettogo yaddema mumumanyi e Libya Gaddafi abaana be yabateeka mu kifaananyi nti Libya nsi yaabwe era nga babogolanga Muhoozi bwabogola wano mutabani we mumumanyi yagamba ab'ebbengaazi nti bwetugenda kujja tubafuyire ng'ebiyenje kubanga bagenda tukoye Gaddafi kati mutaano wa Museveni yagamba ab'ekaramoja jjo yabalamu nti muhero is coming geyena tubaleetera geyena kuba yo alaba Uganda nga nsi propate ya kitaawe watunula wakituwa n'alaba ente please Uganda nsi y'abantu miliyoni 45 kitaawe asobola okubafugira ku mudumo gw'emmundu naye ekiseera lwe gunaggwawo buli muntu ayeetabye mu bukulembeze bw'emmundu agenda busasulira so Museveni famire yo batuuze ne bakyala bo n'abaana bo obalage ebyobugagga byo obabulye nti Uganda si y'emu ku by'obugagga by'ogenda okuleka bonaabeera ofudde emitima gibabeere wamu batandike kumanya n'atwala kisozi n'atwala lwakitula mwebale nnyo okumpuliriza